koto tuyane kamwocha otuyane ntinda kulinya lusozi anda nze Golola Moses of Uganda sawa eno ndi ku Dream Palace Hotel. Obusungu bukutu yagaba kusala embalu kati kibulese obusungu tebunkutte naye kwegamba ngenze nenda abantu abasajja bana babasala embalu basajja babeera bamanyi first of all okusala embalu kubeera herese by the way okubeera herese nti era ndibanga nti omusajja omusazi w'embalu tanoonya n'amaanyi ga kisajja mbwa amanyi g'ekisajja gabeera mu bakusala embalu ne bakuteekako kamulali ne bakugira bate ne bakanyaka kate magana ne bamunyika mu walagi kwegamba ogenda okuva eyo nga magala ali ati naye nga ndi musanyufu nnyo kubanga olwaliro ndimbaale ekyandeese embaale eno nazze kulinnya olusozi lubayita Mountain Elgon. Mountain Elgon nalulinnye olusozi luno nalulabye nga olusozi lulungi nasooka nenenya olusozi olwasooka olwalenzoli lwenzolo oyo twamulinyira ennaku ndowooza zaali ennaku nga 5 naye teyanyumira bulungi nnyo kubanga nali njagala nnyo okuwulira mpulire fitness level yange bweri mpulire omanyi njagala nnyo nenkozesa amaanyi nze ne bwe mba nkutte bukwasi muntu oba mukazi njagala ne nkozesa amaanyi nkozesa amaanyi ne mpulira nga amaanyi gange n'ebyo ebintu by'okugira amaanyi ne gasigalamu so kwegamba mu lusozi lw'enzolo amaanyi gasigalamu naye kale luno nazze nga olusozi lwewerera kubanga lwaki njagala okuleetayo bano ffe tubeereyo tulina bakiransi baffe abakajjuza olina kusasula ssente okusala weiti ekirala nze mpromotinga local tourism okulaba nga njagazisa abantu baffe ab'obulijjo abantu baffe ab'omu bawofiisi n'ab'oku byalo muno kuliko abantu abalina ssente zaabwe naye nga tatuukangako ku wagayigayi era ng'oyinza okumubuuza wagayigayi yaani nga tayinza kumanya wagayigayi naye wagayigayi yali mukyala Masaaba suka akati gobeera otya omugisu nga tatuukangako ku mukyala Masaaba maama omulamba wagayigayi so ne tulowooza nti twaga tusikirize bannaffe bannayuganda balabe ebirungi ki ebiri mu ku hiking olusozi nolwantalidde ennaku 2 naye nga nabadde njagala kululinnya mu lunaku lumu kubanga lwaki watunaye abantu abali fit omanyi mu life waliwo omusajja n'omusanga waliwo omugisu n'omusanga n'omukwata munuga banange omugisu asula akajja wali abasajja gwokyanga nga omusajja mugwa omusajja w'amaanyi so nze ne mukukoola abasajja bonna ab'amaanyi bajje bawulireko engeri y'okulinnya olusozi ekyenjawulo ky'owulira ng'olinya olusozi owa tayimu nnene nnyo ng'otambula abantu mu Kampala oba mu bulamu bwabwe balwawo nnyo okubeera nga batambula kubanga lwaki nti Kampala yagondoolwa olugerako bw'oti olinnya bodaboda oluva ku bodaboda ng'olingira mu mmotoka oluva mu mmotoka ng'oyingira mu ofiisi abantu abamu balwadde emigongo abasajja babaddemu amanyi g'ekisajja abakazi bali eyo bonna nabo tebakyakugamba obwa switch bugenda bubaggwamu naye buli bw'ojja n'olinnya olusozi osooka n'olira system yo osooka n'olira obulamu manyi abantu babeereyo ne bagamba nze ndi mulamu sirina pressure nze sirina sukaali ebyo byonna obyogere naye jangu obulamu bwo obuteekeko ku challenge obuteekeko mu kuvumirira kyenalabye okulinnya olusozi lwakuvumirira era wali abantu abamu nga tavumiriyangako buli kimu kyonna mu bulamu kibadde kirungi nnyo naye weewuunya abasajja bava ebweru abazungu ne basasula ennyonyi tiketi y'ennyonyi esinga esibeeyi entono eri mu miliyoni nga 3.5 najja n'alinnya n'asasula ne woteeri kati ate bayinza okujja ali omu oba babiri n'afuna guide n'alinnya olusozi n'avumbula ebintu eby'amaanyi buli bw'otambula olusozi kati nganze omusajja kkiriza mu by'obuwangwa buli bw'olunnye ensozi empewo z'abajjajja zikufuuwako mwana wattu n'obeera n'emikisa egy'enjawulo kwegamba owulira obulamu bwo ng'owulira bukyuseeko ate mu kulambula kirina engeri gye ki refreshing obwongo bwo abantu babeera mu Kampala eyo abeera obwongo bwe busibira ewantu kimu naye buli bw'ojja n'olinnya olusozi obwongo ogenda n'olowooza ne bikuggwayo n'otuuka okutambula kati oba okutta omuggo wala bw'otuuka n'ogukwata bw'oti nga gikutabira n'otandika okugenda nga ogukutibugwayo wala bw'otuuka nga toyina gusimba busimbi ng'olina gusimba busimbi atakwata naye nga kwegamba kutambula kuno kwetaagamu akago kano kakuyamba okubeera nga okufuna stamina so ekintu ky'okulinnya olusozi ffe nga bannayuganda abaana bano abasomye bulungi geography nafuna grade 1 omwana wafuna grade 1 nga talambulangako ku bifo ebyo kyokka nasobola okufuna grade 1 kitegeeza singa abirambula ajja kusobola n'okusoma ennyo okwongera okubirizaavinga ebintu byaffe bigenze bituggwako mu ggwanga wano kubanga tetusobola kubirizaavinga ku lusozi okukolaba baŋŋambye kwalingako embogo naye abasajja bajja nga ne baziyigga kale ezimu zaagenda Kenya eyo era Kenya bannange embogo zaffe tuzaagala kati nze nkulira nze ambasada w'ebisolo n'ebinyonyi ebisolo byaffe mwatwala ebisolo ebikazi n'ebisajja naye kakati ebisolo tugenda kubikomyawo so nti olinya olusozi
mulimu ebintu bingi nnyo ebyokuvumbula. Olusozi luliko empuku kintu ffe twasomanga kintu mu pifiri mu history the first Muganda ffe lwe balinga batusomesa first Muganda era nali manyi nti kintu bwe twasoma gye Muganda eyasooka naye bwe nzize enkula nga nyongera okumanya obuwangwa nga bwebutambula n'ensi yange n'enzulwa nti ate kintu yagenda okujjawo yasanga Obuganda we buli naye kintu tebatugamba yali musajja yali Muganda w'Amasaaba yali Muganda w'Amasaaba naye buli bw'ojja eno weeyongera okumanya olwo ebintu bye tusomako ne bw'ojja n'ogaana bannange ebintu bye twasomanga abantu basoma ku mountain Elgon volcano mountain lwe lusozi oluvaamu omuliro ekiriro kaakati ekiriro ekyo ate kirina engeri gye kigimusa ettaka Elgon eri gy'olaba abasajja balima emmwanyi balima obutungulu osooka n'olaba omukazi nga aweese ekitundutundu ky'obutungulu ng'alina nga kilo 10 akirira emisinde omusajja ogenda otulira omukazi ng'alina kilo nga 10 azeetisita akirira emisinde ogaba bannange so weewuunya abantu engeri gye bakolamu abantu engeri gye beeyisaamu bantu bali friendly waliwo nyongera okujjukiza Obuganda nga batusomera mutwasoma kubanga bino ebintu betuze waliwo ebintu binyo betwajja nga tusomako betutasobola kukyusa kubanga twajja ne tubisomako ffena twabisomako ne Katikkiro yasoma ku kintu the first Muganda naye aw'ekitiibwa Katikkiro nsooka nenzijako n'enkofiira omanyi oyo kabaka waffe ow'ekitiibwa Katikkiro nyongera okutegeeza nti nze ntuuse ewa first Muganda we yasooka okwekweka era no bagambye nti omusajja ono yeekweka nga abasajja abamasaba bali baagala okumusala embalu n'agamba nedda nadduka emisinde naye natuuse ewantu wali neŋŋamba kintu ono bwe yabeera kintu yajja ayina muzito tetuwulirako nti kintu yajja n'abasajja be nga 8 naye tetugamba yalyanga ki ninga ndowooza yalyanga mbeera kintu mulimu yabeeranga mwalinga naye kwegamba bw'otuuka ewantu wali wakulaga obuwangwa ebbanga lye baabeera wali waliwo omweso ogwo kati yafuuka draft simanyi draft yafuuka draft naye omweso guli era bw'osanga kuliko ebinnya eby'omweso era baŋŋambye nno waliwo n'abatera okujjako wano ne basaba empewo zaawo era waliwo n'empewo zaawo kuba nabaddewo awo n'empulira bamweyana ne muwulira abo bwatyo so obuwangwa tuze tubukirizaamu kati ate obuwangwa obwo tutabukuuma kubanga nagenza okulaba ewaabeera kintu walina engeri gye wazika era sebo Katikkiro tusaba ojjolabe bonoolaba ewantu wano tujja kwongera n'okuterezaawo obulungi kubanga waliwo abamanyi okujja batugamba waliwo abamanyi okujjawo ne bakola emikolo ne bakolawo ebijjulo abantu bajja nga bamanyi okutambula abantu bajja era empuku eyo eteeka kubanga obuwangwa obwo abantu ne bakuba eŋŋoma ne bafumba ebijjulo nzikatitu babadde banyumiza naye empuku kintu mwe yabeeranga egenda ezika kati kasigadde kapuku eyali empuku era kati bwe naakomawo ngenda kujja n'enkumbi nongoose empuku ya kintu kubanga lwaki bwe tutalongoosa bifo ng'ebyo abaana baffe abalijja maaso tebajja bisangawo ate nga history bwe bamuwandiika mukyatusomesa siribaasi ezo so kaakati nkoola ow'ekitiibwa Katikkiro ekifo ekyo weetaaga okimanye nkoola ne ba celebrity mwenna bannaye mujje mulinnyeko ku nsozi nga bwe mubeera eyo manye mujja ne mubeera eyo luse mukola nnyo jiimu ate bwe mubeera eyo omanyi abawagizi n'abamabaala kati ekyatamya mu bbaala ogenda bakuterawo ecupa nga 8 ne bakutera okugaba bo baagala kutamiiza butamiiza naye tebakuwayo time yagamba nti so kati nze nkugamba mbayita mpita Jose Chameleone Mayanja oyo kyali wange nnyo kubanga tutambula twalinnya naye kagulu n'alinnya kagulu n'amutuuka waggulu so kaakati nze mbakoola mujje jangu okolereko video ku Elgon kubanga bw'oyimirira ku Elgon waggulu olaba bayitawo Elgon si lusozi lumu olusozi lunene nnyo olugenda paka Kenya oyimirirawo n'olengera kapiki ke Kenya mutufula tusobola waggulu nga Kenya omulengera ali awo so tuuka waggulu jangu okolereko ku vidiyo eyo waggulu jangu okolereko vidiyo mu mpuku ya kintu so tuyita bannabyabifuzi ababaka ba parliamenti your excellency principal the president Bobi Wine weta ate kubanga gwe ate oyina stamina
jangu olinnyeko ku lusozi luno oluwulire olabe omuganda we yali era nnyongera okukowoola kati nagambye njagala okukowoola muganda wange Gachumba Frank Gachumba omanyi oyo akola dduyiro waliwo namulingiza bwe nti ng'ali ku twedimiro agirinya kata so mukama wange njagala ojje tulinnyeko ku lusozi kwegala mpita ba corporate mwenna waliwo abantu abatambulamu olw'eggulugulu oli n'atambula kati jangu otambule nga tulino buli muntu alusobola kisinziira entambula yo gyetambulamu waliwo ate muli mu camps osobola okugamba ndwogera nosula ku campu esooka n'ogamba owange Masaba tunamulinnya olulala oyagala kulya maleebwa oyagala kulya mbeebwa hospitality gy'otaasange kuba n'abasajja. So ladies and gentlemen, ze nufanyifu nnyo osoze nalulinnye era kati njagala kudda Kampala era njagala okugamba banna Kampala mwenna nga ku Easter kubanga omanyi mu mwaka tulinamu holiday mpanvu mu Easter ne Christmas. Mu Easter mbadde mbakoola mujje tulinnye olusozi kate mu Christmas tujja kuba tukifamba bula bufandagula abaduusi ba marathon n'amaze okulaba wano olusozi ludduka kate wali ababaaya asobola okugera n'aludduka olunaku lumu nadda nafuna omudaali gwe ngenda okuteekako essente gwate bw'oba olina waliwo osobola okulinnya olusozi n'oganze nja kulinnya ne mukyala wange mukyala wo bw'atuuka n'akoowa gayidi amwetikka n'ogamba kubanga waliwo wootuuka nga waliwo empewo jangu osuleko ewantu owulire empewo nga tolina munno